Yes. Faadi TV jimbani za kade kano mwasibye mutya muri mutya ngenda kusaba subscribing ato nyigene kadi jimpe de like video no comment section we dia obaka buntira mu comment section subscribe ato nyigene kadi mwenambe bazambaga mati muri ba manyi nyo abasinza mu America Saudi Arabia Bahrain abasinza mu gwangi ya Oman mbaga bati muri ba kabi nyonyo akubanga mu gi following ensonga za mwana za muwala wa Rema Namakuula amanyikidwa nga Amaal Munange sebo yewaziza abafanizi be abamfollowing ali ku mukoto gwa Instagram sebo bana bamufollowing abitia mwana omutono osanga ono mwana omutonga asinga n'abantu abakulu following wali ku mukoto gwa Instagram nga basinga uno yebaza agamba nti Instagram family thank you so much for 300k followers yakubi mitwalo kati giri ya 3 ejaba followers wali ku mukutu ogwa Instagram era yebazizza nnyo nnyo nengedde kabali mu comment section abakola ki abagamba ne bannange omwana omutansinga atya following balabye mu comment section wali ku mukutu ogwa Facebook ogwa mwana mwana manyikidwa nga Amaal jukira ana Amaal ajina kufuna ne katiki yako ku Facebook katiki ajja kafuna asoke n'abantu abasinga nesinga ne following jaina amanyi ku Facebook, Instagram ya amanyi kwegamba akikubira ddala ndozo lingira abade ne mukwano gwe munnayi bekubisize kifananyi nakula ki namuyamba ko kubanga bakula ki bakiteka ku social media ne bakipostinga bakidizayinize bulungi ne bakiteka ku ki ku social media era nga ne party yebaddewo nga omanyi abantu abagagga nti Rema ndozo mumanyi Rema muntu wa masape bakozeo kapate awaka ndozo lingira omukwano gwe babadde banyumye era nagenze ku ki ku Instagram account na kwa ku Facebook page na tikana gama tibonange family ye ya Instagram bananga oba agamiti Instagram family mbe bazabanango kula ki olwokubanga babi manyambye ko kubanga mpeza emitwalo asatu ejaba followers 300k mbagambye nti waliwo ono mwana abantu basinga n'abayimbi wano Uganda basinga following mukoto gwa Instagram nga n'emitwalo ekkumi tagiweza ejaba followers kisoboka kisoboka bagita faadi ATV uki danga mukanzi wa kali musanyu giri yali musanyu giri ali mukubanga yeyagala bweyagazi kubanga no milestone jatu seko ne bambi takikiriza takikiriza gama ndi bambi abantu bamwagadde ku myaka gino emito mwebise bisinga abantu bonabo bobango zali bwa selebo bino byokula ki byo bakati ono mwana ina bangi nyo bakula ki basi nyaninga ate mwana muto kwanga wetegeza page ya Facebook ateka yo post mudachi kanga 10 ebefunyi likes pisi livungalo 10 olusi 10 2 choka mwana muto Cheo unisa ngana ni basinga abakulu ku mukutu ogwa Facebook mbagala nyo mina era bagamba nti muba nnyo kubanga mu following bagamba ti stay on YouTube platform stay on YouTube platform ate o subscribe ngo nyigende kali bagita Faadi TV UG abali Saudi mu kibuga Riyadh mbatumideko abali ejida mbagamba nti muli bakabinja abali mu kibuga Madina mbagamba nti muli batabu nyo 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 okubanga mu following na kasitalo zote kutumide kali Saudi Arabia yabali Bahrain asinza mu gwange lya Oman USA nabali Spain mbatumideko okubanga mu following bagita Faadi TV UG abali kiraka mu kibuga bakita Baghdad namwe mbebaza abali Baghdad magamba ati bambi namwe muli bamanyi nnyo okubanga mu gifolinga bagita Faadi TV nsonga za mwana wa Rema Namakuula ali mu ssanyu lyokka lyokka anti yakubye mitwalo asatu ejaba followers wali ku Instagram kugambi kyaliko kikambwe nenga kiri mu comment section abasinga bamubuuza ku kyama kyakozesa okubanga afunye following n'abayimbi okubanga bamu abasinga following wali ku mukutu gwa Instagram mbe bulungi mwerabe.